Yes, Faali TV gimbaaniriza akadde kano. Mwasibye mutya mwenna, muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinge ate munyige ne kade ka video kano, kampere like. Comment section weeri awo, bakabuntira mu comment section ate osigale nga ogyekumiddeko. Mubali mu ggwanga erya Oman, mbebaza ne mbagamba nti muli babode nnyo okubanga mugyekumirako. Bagita Faadi TV UG. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuba nga mugifollowinga. Kitalo nnyo ekya Tasha Tasha. Tasha Tasha bwatyo bw'afudde. Ono aludde nga embeera ye si nnungi nnyo, amaze n'afa. Abamu ku abaana ba Asula, ba Asula abadde batetenkanyiza ebweru w'eggwanga, amaze n'afa. Naye ng'abasinga beebuuza kiki ekyasse Tasha. Omanyi okufa ebiseera ebisinga omuntu osobola okufa naye nga buli muntu yeebuuza kiki ekyamuviddeko okuba ng'afa. Kiki ekyamuviddeko okuba ng'afa? Gamba ebyennaku bisekerwa. Nga buli omu yeebuuza eriyo okufa okutategereka. Kati kwe kufa kwa Tasha. Tasha ye muntu yalwadde ebiri awo bwe bityo bwe bityo. Kana yakakanye afudde bufi. Yakkakkanye afudde bufi. Kyova olaba nkugambye nti abasinga bakyebuuza, beebuuza nti naye Tasha yafudde biki? Tasha yafudde biki? Tasha yafudde atya? Kiki ekyasse Tasha? Yabadde mulwadde oba si mulwadde? Kugamba bibuuzo bingi, answer ntono. Ebibuuzo bingi, answer ntono. Naye nga situation bwetyo bwekola ki? Situation bwetyo bweri akadde kano. Mbeebaza ne mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo. Munange embeera bwetyo bweri. Subscribe ate onyige ne kale, bagita Faali TV UG. Mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okuba nga mugyekumirako amawulire gumpa nago each and every single day. Yes, each and every single day. Ne mbagamba nti comment section weeri awo, bakabuntira mu comment section ate osigale nga ogyekubiddeko. Bagiyita Faadi TV UG. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuba nga mugifollowinga. Ensonga zeezo, nsonga za Tasha Tasha. Tasha Tasha ekyamuse nkugambye buli omu akyebuuza. Yoyo Tasha Tasha bw'atyo bwe yafudde, naye ng'ekirwadde kibadde kirudde nga kimuluma. Bamu ku baana ba Asula abadde bagenda okukuba ekyeyo ebweru w'eggwanga nti byatambudde bulungi, tebyatambudde clear. Situation yayonoonese bwonoonesi, yayonoonese bwonoonesi, naye nga buli omu bambi akyakyebuuza. Kubanga sigamba nti Tasha Tasha yalwadde okumala ebbanga eriwerako, Jessica akambe oba ekimbe olumbe olutonotono lwamukubyemu katono kakana ng'akoze ki? Okukakkana ng'akutuse. Bazadde ba Tasha Tasha bali mu maziga olw'ensonga nti ono omwana yabadde akola ki? Yabadde ng'abalabirira, yabadde ng'ababeezaawo. Bali mu kutya. Manyi ebiseera ebisinga oluusi mu bulamu muno, oluusi Katonda, oluusi omuntu asinga okuba ng'akuwa support ate gw'aggyawo. Kyova olaba ebiseera ebisinga abazadde abasinga bafiirwa abaana baabwe ababadde babeerawo. Newankubadde abaana bonna babeerawo bazadde baabwe, naye ate baayo omu ku abo akola ki? Abaakira abasinga. Kati Tasha Tasha y'omu ku abadde bakola ki? Abadde babeererawo bazadde be. Y'abadde asinga okukola ki? Okuba nga abeererawo bazadde be. Naye nga bw'omanyi olumbe lwo terwagala kumanya oba obabeererawo oba tobabeererawo, lwo lukunuuna. Essaawa yonna luba lukola ki? Luba lukukima, luba lukukima mateeka. Gimpereka like, subscribinga, onyige ne kale. Bagiyita Faadi TV UG. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abali mu ggwanga erya Saudi, abali mu ggwanga erya Oman, bagamba nti muli babode nnyo okuba nga mugyekumirako. Yoyo Tasha Tasha. Ndowooza omulengera awo nga kimukubye ku ndiri ekirwadde. Nga kimukubye ku ndiri ekirwadde nga kimubala embiriizi, naye kyakoze ki? Kyakkakkanye kimaliriza okuba nga kikola ki? Okuba nga kimunogola. Kyakkakkanye kimunogodde. Mwebale nnyo okuba nga mugyekumirako. Bagiyita Faadi TV. Subscribe ate onyige ne kale. Enteekateeka z'okuziika Tasha Tasha zigenda mu maaso, naye nga maama we ye embeera si nnungi mukazi wattu. Omwana we yeebuuza, bannange omwana wange kiki? Kiki kiki? Ebiseera ebisinga buli muntu afiirwa omuntu we naye nga yeebuuza kiki? Kiki kiki? Naye ng'oluusi omala n'oguma, Katonda bw'atyo bw'akoze ki? Katonda bw'atyo bw'aba asazeewo. Kubanga ebiseera ebisinga si buli muntu afiirwa omuntu we nti aba abeera ayagala afe. Omanyi olaba oli omuntu aba n'omuntu ng'ali myaka 90. Kyenda plus naye n'afa era n'akaaba nga yali tayagala Katonda amutwale ng'ate abadde akaddiye nga takyalaba, takyatambula abeera awo naye nga aba ayagala n'akola ki n'abeera ng'amulabako awo. Zannya ggwe n'okuzannya kye bayita obulamu, kye bayita ensi. Byebyo ensi bwetyo bwekola ki, ensi bwetyo bwetambula bwetegeeza obulungi ku social media. Mbagamba nti muli bamanyi nnyo kitalo nnyo ekya Tasha Tasha. Abazadde amaziga go gabayiseeyiseemu dda, wali maama we ye yagakaabyekaabye dda gaatera kumugwa mu kiwanga, naye ng'ekyasse Tasha Tasha kyo bakyakyebuuza. Mbagamba butwa gamba biri tebitegeerekeka, tebigattagatta bulungi kubanga ekimbe kyamukubye. Gamba abasawo bajja kuba bafulumya alipoota ey'enkomeredde omulambo nga bakola ki, nga bagenda okuba nga baguziika. Ensonga zeezo. Subscribe ate onyige ne kade. Mubeere bulungi, mbaagala nnyo mwenna. Fuad TV.